Franka Vakuvan. Have you got it on me? Nyetaka lya family yaffe ya Katawonga family waliwo abantu abeerimbise mu state house nti yabawo olukusa okujja ne batsalako eka bibiri ebiwandiiko byonna bitaga nti tebalina bwannannyini naye bwe bakozesa kirimaanyi tugenze wa RDC tugenze wa DPC bonna batugamba bugambi nti state house bwebanga yekirimu tebalina kyakikolera twagala obwenkanya tukumye obuntu bulamu naye abantu bali wano basenda twagala okumanya lwaki DPC ne RDC balemeddwa otuyamba ate ng'ebiwandiiko byonna tubiyina ettaka lino lyennyimiriddeko lya Katawonga dayale farm lya famire ya Katawonga yalizingako abantu babeereko nga bapangisa lizi yaabwe ne batagikozesa twagenda okuddamu okufuna amawulire nti batunze ettaka ne tudukira wala DC twasoka ku police ekyotera ne tugenda wa DPC ne tuvo wa DPC ne tudako wala DC buli wetumulaga ensonga z'ettaka nti tuteese kati omuntu eyasaba obusabirizi oba eyasibako lizi yasinga nannyini ttaka obuyinza naye emigabo ani agibawa kuba omuntu bw'oba n'emigabo mu kampuni oba ne certificate eya shares kati omuntu toyina shares kati batunda emigabo emeka yemigabo baji badirira kusinzira kuki kakati kyenga ate bobo tunze emigabo ate tojja kuttaka toyinza ganti tunze emigabo ejibadirirwamu ekansi
Bwogamba eka obo oli ku ttaka ly'abandi. Bakitaffe bapangisa bupangisa ettaka. Omupangisa tatunda nyumba ya nannyini nyumba. Nga ne nannyini nyumba tamanyi. Kubanga kitaawe yafa yaleka yeye myezi gye bwengo jango otunde ennyumba yo ya Land Road. Ebintu byonna bye baakola biri irigo. Bimenya mateeka. Ettaka lya Fedi nyo lyabalangira n'abambejja mu famire y'omwami Maswentoka ziri awula mu Katawonga. Abantu abavudde e Kampala eyo nga beeyita nti no State House bagenze mu Anti-Corruption Unit State House ne bajja nga balina obuyinza obujja okutwala wano yiika bibiri ku ttaka zaffe. Ne baleeta ne tractors, excavators ziri wano zisenda. Bana yetwekubidde omulanga wa DPC. Yetwekubira omulango wa RDC naye tetwayambiddwa tugenzeeyo emirundi n'emirundi. Kati bano bakagradingira ennaku nnya nnamba. Faamu eno tetundibwa yaffe bakatawonga famire abambejja n'abalangira b'ekyotera. Tetundibwa. Naye bano baagula mu sheya be bazze okwagala okunyega ettaka. Nti emyaka 43 egyo bwe giggwaako tetujja kuba na mutawaana gwonna kuddiza abantu abo ttaka lyabwe olw'ensonga tumanyi tukyalinako emyaka 43 gyokka. Era buli ekiribaawo kyonna ekikoleddwawo tujja kirekawo. Tuzze tuwulira nga bannaffe abamu batunda. Ku faamu yaffe oba ku liizi yaffe gye twateekawo esigaddeko emyaka 43. Era bwe twogerera yiika 15 zigenze. Nga zituulibwako abantu abamu be tamanyi abajja ne beesenzezaawo obwereere. Ng'abamu bannaffe batunda. Tugenze okulaba nga bajja nga n'abamu bapangisa tetufunamu. Ne tutuula famirezi mukaaga nga bashareholders ennyumba mukaaga. Tuzze tutuula okumala emyaka 2 nga tugamba bannange tukolere eki ku ttaka lyaffe. Bannaffe bafunamu ffe tetufunamu. Okutuusa bwe tuwakkiriziganya. Oluvannyuma lwa bammemba oba ba beneficiary abaana n'abazzukulu baabo abaafa abaatandika ekintu kino okufa baatuula mu nkiiko ez'enjawulo ne basalawo ettaka lino oba ekifo kino bafune omuntu anaakikulaakulanya ng'asobola okulima, asobola okulunda, okuzimba amafakitole, okuzimba amakolero. Tusazeewo tutandike okulima emmwanyi wano. Bino byonna bye mulaba tusenda wano. Twagala kulima mmwanyi. Naffe twekulaakulanye. Mu kifo ettaka lino lyonna okubeera wano nga liri bbeya. Teririiko nkulaakulana kwe kusalawo okufuna investor asobola odikulaakulanya atekewo enkulaakulana. Ebigambibwa nti twatunda ettaka lino bifu. Wabula twegatta n'oyo alina ku ssente tukulaakulanye ekifo kino. Abantu ba Katawonga bajja mu ofiisi nimbayamba ninyeta olukiiko ninyemereza buli kimu kyonna ekyali kigenda mu maaso ku ground naye nindagira poliisi egende investigating ensonga eyo. Poliisi ne investigating neleeta ripooti meeting yokubiri eyitwali tulina okutuulamu okulaba nga mediation zigenda mu maaso nibantegeeza nibagamba bagenze mu kooti. Kakati ensonga nga bumuzimanyi oba zigenze mu kooti nange nga RDC kimbeera nnyo kizibu kuyingira mu nsonga zaaki za kooti. Ate bano family almost it's a family issue. N'olwekyo ndoboza baalaba enteesegano oba mediation eyinaali ntaddeko tesobola kukola nibasalamu nibagenda mu kooti. N'olwekyo tulinze kiva mu kooti.